kama yebazibwe mikwano gyaffe mwenna mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo kansubire muri bulungi olunaku luno olwaleero ennaku z'omwezi 27 omwezi gwa kutaano omwaka gwa Mukama waffe Yesu ogw'2021 yenzesa Nnyonjo Samuel mbaniriza nnyo ku last chance ey'olwaleero mwebale kujja tugenda kukwata ku ndagaano ya Abraham nsanyusa obbalaba kakati nga bw'otuuse ngenda sooka nkusabe nga bulijjo nti ku mukono gwawo gwa kkono waliwo ekigambo share ogenda kukwata buno obubaka obeere ng'obugabanako n'abantu ab'enjawulo babwetaaga ba students b'amagezi abaagala okumanya abaagala okutegeera abaagala obaako batuuka mu bya Mukama waffe ogenda busharinga ku Facebook ku group eyo gy'olimu ogenda busharinga mu messenger y'omuntu omu ogenda busharinga mu inbox eya WhatsApp kankati ate mwabali ku groups za Friends of Pastor Mupiyo 7 ne University ne Telegram ogenda bukwata obuteekeyo obategeeze nti last chance etuuse bajje tuyige bajje tusomere wamu oleme kwekuumira mabega mu kumanya ignorance kiva mu kigambo ignore osalawo busazi ignore okumanya nga weekuli you just ignore n'otayagala kumanya naye nga ko okumanya kuteereddwawo kusembezeddwa kale ogenda sharinga obubaka buno mu groups ezo 7 eza Friends of Pastor Mupiyo ogenda busharinga ku groups zetuliko ng'ey'abasajja ey'abafumbo tulina Telegram ey'abasajja ey'abafumbo eya kilasi be nange busharingayo ogamba Oluganda ajje tuyige lunaku lwa bigambo birungi tugenda beera nga twogera ku ndagaano eno eya Abraham njagala okwebaza abantu mwenna bambi abafaayo okuwuliriza abafaayo wandika notisi ate ne muteeka ne munkola nyongera n'okwebaza abantu mwenna abavuddeyo ku nsonga y'ettaka kuba bunaku at least tufunayo abavaayo ne mugamba nti nze njagala kuwagira ekigambo ky'okugula ettaka njagala kuwagira ensonga eyo ey'okubeera nti Harvest efuna amaka tulekere okupangisa tufune amaka nga tuli comfortable nga tulina bweralikivu nti ate omwezi guweddeyo tugenda sasula obukadde 2 obwa rent abantu mwe abavaayo abongera ovaayo everyday n'ogamba nze akakadde ngenda kateekawo nze obukadde 2 ngenda buteekawo ngenda kusonda mpolampola buli mwezi ngenda weerezanga emitwalo 15 paka omwaka ogujja egunagwerako mu mwezi ogwokutaano mukola kya bbeeyi nnyo mukola kya makulu nnyo tusobola okikola we can do this kisoboka olaba ababi bakuŋŋaana ne bakola ebintu byabwe ne bibeerawo mukyajjukira omunaala gw'e Babeli mu Genesis essula 11 beekuŋŋaanya nga baagala tuuka ku Katonda ne batandika ozimba ate ffe abalokole abaana ba Katonda tetusobola kusingawo nnyo okukola kino ekintu ne tuteekawo ekifo otugenda osinkananga ne tuteekawo ekifo obagenda otugattiranga ne tuteekawo ekifo otugenda okusomeranga library yaffe nga weeri nga waliwo conference hall nga waliwo ebintu ebyenjawulo nga waliwo we tulina computer room nga tulinako ebintu byonna otugenda osinziranga tusabe tugende tutambuze amawulire ga Katonda twale ekigambo kya Katonda so abantu abo tukyabeetaagira ddala twetaagayo abantu kati we buzibidde oza nga twetaagayo abantu nga 405 abantu nga 405 betwetaaga nga ogamba nze ngenda leeta akakadde ngenda leeta obukadde 2 n'okweyongerayo eri abagamba nti akadde kitono nnyo twetaaga abantu 405 bwe tuba nga tuleesa akakadde kamu nga tugenda kikola wakati wa omwezi guno ogwokutaano n'omwezi ogwokutaano omwaka ogujja so enamba yange y'essimu osobola okuinboxinga eri 0774337883 ate enamba ya Musumba Gerald Mukuye y'essimu eri 0755343584 olwaleero ngenda kwogera ku ndagaano enkulu endagaano ya Abraham njagala ngitandike n'olunyiriri olukulu nga tetunabagenda birala byonna waliwo olunyiriri olukulu lwenjagala tutunuulire tugenda lusomako busomi tetujja lugenda nnyo mbuziba bwalo naye lukulu nnyo okulwetegereza nga tutandika endagaano ya Abraham olunyiriri olwo luli mu Isaaya essula eya 5 yagamba bw'ati mumpulirize mmwe abagoberera obutuukirivu mmwe abanoonya Mukama mutunuulire olwazi lwe mwatemwako n'obunnya bw'obuya bwe mwasimibwamu tunuulira Ibulayimu jjajjammwe ne Saala yabazaala kubanga bwe yali ali omu yekka ne muyita ne muwa omukisa ne muwaza luno olunyiriri waliwo abalusomesaako emyaka egy'edda nga okumanya kukyali kutono nga bagamba nti lwali lwogera ku Yesu mumpulirize mmwe abagoberera obutuukirivu mmwe abanoonya Mukama
mutunulire olwazi kumwatemwako nga bagamba nti olwazi kwe twatemwako lwali Yesu. Simanyi na kyetwaliko mu butuufu okumanya ddala kwali kutono, kubanga ku verse 2 akugambye tunuulira Ibulayimu jjajjamu ne Saala yabazaala, kubanga bwe yali ali omu yekka ne muyita ne muwa omukisa. Muntu kyono twagala kutunuulira muntu kyono n'endagaano ye Katonda gwe yali ayogerako ng'agamba tumutunuulire, mutunuulire olwazi kwe mwatemwa, ng'olwazi lwayogerako ayogera ku Ibulayimu. Muntu kyono Bayibuli gweyogerako emirundi 203 nga boogera ku linnya Aburahamu eryogerako emirundi 203 ate erinnya Aburamu eryogerako emirundi 5. Muntu kyo Bayibuli gwenyinza okwogerako emirundi 203 ne mentioninga. Twagamba nti abantu bonna bajja mu Bayibuli they are generals. Toyinza kujja mu Bayibuli kumala gajjamu n'amannya agamu gali silent. Nabadde nkugamba jjo nti obanga omanye erinnya lya mukyala wa Nuwa osobola olimpaako kubanze mu Bayibuli lyambulamu. Naye ate Nuwa nga mwali Nuwa Bayibuli emwogerako emirundi 50 times ng'emwogerako, naye mukyala we yabulamu. Mu Bayibuli mwagendamu ba generals, abantu abalina ebintu ebyenjawulo bye baakola. Kati muntu ki Bayibuli bweyogerako emirundi 203 230 ng'eyogera ku muntu omu. Ate erinnya ly'ekkadde lye bamuggyako erya Aburamu neba nti eryogerako mirundi 50. Muntu nabakyoyo twagala okulaba endagaano ya Aburahamu, olabe nga bweri enkulu n'olwaliro mu kyaki, olabe nga bweri enkulu. Kyekimu ku bintu bye weetaaga okumanya nti endagaano ya Aburahamu oba nga togitegedde obeera bingi nnyo by'osubwa mu kumanya kye bayita salvation, mu kumanya kye bayita obulokozi. Essuula ey'e15 eya lubereberye bw'oba nga togitegedde obeera oli bubi nnyo. Ze zimu ku ssuula ze twetaaga okwetegereza, ze zimu ku ssuula ze twetaaga okutunuulira. Endagaano ya Aburahamu ze zimu ku ndagaano z'olina okumanya. Simanyi oba endala ozireke naye otegeere eno endagaano, naye ate zonna nga nkulu nnyo, naye no weetaaga ogimanye, weetaaga ogyetegeerere. Lwaki endagaano ya Aburahamu? Kubanga mu ndagaano ya Aburahamu mwe tutandikira kino package ya grace mwetandikira. Twagamba bwe tuti nti grace abaddewo okuva mu Genesis nga tunaba kutuuka mu dispensation ya grace, wabadde wajjawo ko akatundu ka grace, akatundu k'ekisa. Kati endagaano ya Aburahamu yetandikira ddala kye bayita ekisa, ekisa kya Katonda. Omwana w'omuntu yamala okwonoona in Genesis chapter 3, after the fall of man, after sin entering, Satan bringing the sin into the world, Katonda yasuubiza agamba nti nno mu mukyalo ono mugenda vaamu ensigo. Ensigo eyo egenda kuyamba okubetenta guno omusota. Ensigo gyali yagerako bukosi yali yagerako Mukama waffe okubetentako omusota n'okuggyako omutwe. Twakiraba twadde nga tusomesa gap theory. Sitaani bamuggyako bamalayika bamanyi beyajja nabo beyakka nabo babamuggyako ne babasiba ku njegere. Gwe mutwe sitaani kati tulwana na kiwuduwudu. Singa twali tukyalwana ng'akyalina omutwe, ng'akyalina ababaka beyajja nabo, ng'akyalina abamalayika bamanyi beyajja nabo, it would have been a different story. Kati tutumala okwonoona, Katonda yatandikawo kye bayita redemptive plan, okununula omwana w'omuntu, okumujja mu kibi, okumujja mu kwonoona. Naye yajja aluka kiruke. Nga bwe twalabe twadde twogera gyo ku ndagaano ya Nuuwa n'obukulu bwayo, n'okubeera nti nno mu Nuuwa mwe mwava abantu bonna abali ku nsi olwaleero. Ne tugamba twayogedde ku Shemu, ne twogera ku Hamu, ne twogera ne ku Shemu, Hamu ne Jafesi. Ne tugamba ba Jafesi yawa wali Europe, abali mu Europe yayo Jafesi. Ne tugamba Hamu ye muva abaddugavu, ye muva n'abo abantu abali mu Middle East, ba Palestinians, abakola omunaala gwa Babel, abo bonna baavaawo. Ne tumala ne twogera ku Shemu, ne tugamba Shemu ye muva bano Abraham, ba Chaldeans mwe bava. Ne tugamba n'ogamba nti awo bwe watandikira dispensation ya government. Tugenda kwogerako ne ku dispensations kuba tutyogerako nnyo ne twogerako emu. Tugenda zogerako tuzimentioning olwaleero. Kati Abraham ava mu layini eyo. Katonda awonna ng'ajja akola redemptive plan. Yakyogerera eri mu lubereberye 3. Omuntu bwe yanoona bw'ati, Katonda n'akolerawo plan, n'akolerawo ekisuubizo nti wagenda beerawo seed egenda ova mu mukyala. Naye yajja aluka kiruka empolampola. Kati ku Abraham ekisuubizo ekikulu we kitandikira. Era endagaano ya Abraham tutera ogyogerako nga the covenant of the promise, endagaano ey'ekisuubizo, the covenant of the promise. Tutera ogyogerako nga the covenant of the grace. Tutera ogyogerako nga the covenant of the Lord, or the Lord is covenant, gye yalagaana n'omwana w'omuntu.
ng'atiragana na Abraham. Kati endagaano eno nkulu gimanya olw'okuba nti Katonda yasuubiza Abraham, naye okusuubiza Abraham kwe yakola nga kukwata ensi yonna, nga kugenda kukwata nsi yonna. Yakwata Abraham n'amugjayo mu Uli gye yali mu Bachaldeans. Taata we yali namusamiza, ekyo Bayibuli ekiraga nti taata we yali asinza mwezi n'enjuba gwe bayita Tera oba Teera. Katonda n'amugjayo n'amugamba gwe ngenda kufuula eggwanga. Yamugjayo nga promise mwegenda otambulira paka ku Mukama waffe Yesu. Kati bw'oba nga totegedde endagaano ya Abraham, togenda tegeera redemptive plan ya Katonda, nti redemptive plan yonna etandikira ku Abraham, obisuubizo byonna bitandikira ku Abraham, paka layini Mukama waffe Yesu Kristo gy'azaalibwamu eva mu ntumbwe za Abraham. Weetaaga nnyo otegeera endagaano ya Abraham kuba nkulu nnyo, ekigenze ewala. Pulaani yonna Abraham, okuva ku Abraham azadde Isaaka, okuva ku Isaaka azadde Yakobo azadde abaana 12, abaana 12 bavudde abagenze Misiri, bagenda emyoyo 7, basangayo emyoyo emirala ogwa Yusufu mukyala we n'abaana be 2, emyoyo 7. Number 70 nebeera according to first law of mention, nebeera ng'eyogera ku eldership, myoyo 7 bakadde eldership, kubanga mu Genesis obasooka okwogera ku egyo emyoyo 7 ejagenda Misiri. According to first law of mention, nebeera nti eyo enamba etegeeza eldership. Emisiri bavuddeyo bagenzeeyo myaka 4, era nga endagaano gye tugenda okulaba bwe yasuubiza myaka 4 bavuddeyo. Awo nanga akyali ku plan, redemptive plan. Bino byonna ebyo byogenda okulaba byonna biva mu ndagaano eno gye bakolera Abraham, okumanya nkulu nnyo gwe okugimanya n'ogitegeera n'ogigamba abaana bo n'abantu abalala. Emyaka 4 awo wonna Yusufu agenzeeyo. Yusufu amala ogendayo, enjala egudde eno gye baali mu Kanani, batambudde bagenze Misiri. Obagenda Misiri, Yusufu abasenzezza. Yusufu amaze okufa, beeyongedde okwala, beeyongedde okuzaala. Wazzeewo kabaka atabamanyi. Tuwano tutuuse mu Exodus chapter 1. Kabaka agambye bano abantu bagenda tulyawo, bagenda tusaanyaawo, bagenda kutumalawo, tubakolere pulaani. N'agamba abazaalisa mubatte mutte abaana bonna abalenzi. Musa avuddeyo, yawona buwonyi, mwana wa Falawo amuliisizza, bamutrainize emyaka 4. Twabiraba ebyo bya Musa netubyogerako nti yali mutendeke nnyo ekigenze ewala. Yali mu ggye eryali ery'amaanyi, olwaleero bajje ekiryenyiza okwogerako ery'Amerika ery'abaparatroopers, ery'omu bbanga waali, ku ttaka waali, wansi gyali, yali w'amaanyi nnyo. Ovanga ku muntu atta omuntu bw'omu n'amuziika, ate nga gwe yali atta naye teyali muntu wa bulijjo, n'amuziika. Eyo yonna nga pulaani, redemptive plan, byonna biva mu eno ndagaano ebyo byenjogerako. Musa adduseeyo, agenze. Twayogera ntugamba nti Musa teyali muntu wa bulijjo. Okudduka okuva e Misiri, okutoloka obutolosi, ekyo kyali kyetaaga muntu nga si wa bulijjo, kuba yali atendekeddwa nnyo mu Bamisiri, komando ate nga w'amaanyi. Yatuuka awo, atuuse abaana bali ku luzzi balwana. Bwe yabasanga nga balwana, bagenda kuliisa bisolo, naye yabeerangayo okulwana, kuba buli omu yajjanga n'ente, ate nga yayagala okubeera nti azinywesa. Asanze bawala ba Jethro nga bulijjo bambi badaaganga, abasajja babakuba. Musa yagenda bwogu n'anywesa ebisolo. Ebisolo tebatulagana muwendo gwabyo, naye kyolina omanya nti buli kisolo kyanywanga galoni, wakati w'egaloni 2 ne galoni 3. Ate ziri enzizi z'ebisize zino enzizi z'ewaffe ziri nzizi za muddungu. Galoni eva wansi nnyo, kyokala Yesu agamba omukyala nsenera nnywe. Senga zino enzizi zaffe z'otulawo n'olembeka, it is a different story. Naye ziri enzizi zaabwe amazzi ga wansi kubanga ensi ya ddungu. Musa yanywesa ekisibo muntu bwogu, n'anywesa ebisibo byonna ne bikkuta. Kugamba ensolo enywa galoni wakati w'egaloni 2 ne galoni 3. Musa n'alisomba mu budde butono nnyo. N'addayo ne Jethro ne yeewuunya nga mwangu yeeyo. Komando omu yali yatendekebwa nnyo. Awo nanga tuli ku redemptive plan. Bamututte mu training endala ya myaka 4, bamaze bamusindisa e Misiri. Bamugayige eno gye abaana ba Isirayiri. Baisirayiri tukyali ku redemptive plan, tukyali ku ndagaano eno eya Abraham. Njagala kulaga nti nkulu nnyo gwe okugimanya. Musa agiye abaana ba Misiri. Olugendo lwa Isirayiri okuva mu ddungu okutuuka paka mu nsi ensuubize lulaga redemptive plan ey'obukristaayo, lulaga redemptive plan eby'omulokole. Nti naavudde Misiri alwanye ne bakatonda, Katonda alwanye ne bakatonda b'e Misiri bonna abasesegudde, bakatonda 10 abakubye abatadde ku ttaka,
bavuddewo bagenze basomose ennyanja emmyufu twagamba ennyanja emmyufu okusomoka kwayo kyogera ku baptism ebirondoola bikoma awo Falaawo n'amagaali ge we gakomera tugambira nti ebirondoola weebiri n'ebiri nawe bikoma Falaawo n'amagaali ge bakoma ku nnyanja emmyufu basomose ennyanja emmyufu batandise okutambula eddungu eyo yonna byogera ku redemptive plan byogera ku lugendo lw'omukristaayo lwatambula batambudde balwanyi n'amawanga mangi nnyo basomose Jordan awo tuwangulira ddala omubiri gwonna n'ogusesegula n'oguteeka wali bavudde mu Jordan balwanye n'obusi eri abasalawo okusigala waneeno Leuben ekika kya Leuben kyasalawo kisigale emabega wa Jordan kirina kyekyogerako mu lugendo lw'obulokozi eri abamu abamatira n'ebintu ebitono. That is redemptive plan kiva mu ndagaano ya Abraham. Tuvuddewo awo ku mugga tusaze Jordan tugenze tutandise okusesegula amawanga ago amawanga gaali mangi nnyo Bajebusites simanyi baani Abakiivi Abakiiti Abayebusi Abakanani awo na tuli ku redemptive plan bavuddewo Kanani bamumaliriza tekyakomaawo story tekomaawo kyokola twali tugamba nti oyo yatuuma Kanani land mu nsonyiwe Kanani land kubikulirwa kutono kubanga Kanani siwe tulina okukoma. Kanani yalinga ka stop over kalinga okay ng'oyingira mu nsi ensuubize kiringa onabeera ng'ogenda Kampala wakati naye n'obeera ng'okyali Nakawa kati Kanani okubeera ng'oli Nakawa okungiziza ekibuga Kampala Metropolitan n'ogamba nze ntuuse mu kibuga wakati ndi mu kibuga wakati kati Kanani eri abamu abakoma ku Kanani ng'okubikwira kugambi kati twogera ku lugendo bavudde Kanani bayingidde mu nsi ensuubize. Ani yabayingiza mu nsi ensuubize? Yali David yabayingiza mu Zion eri olusuku lwa Katonda gye yali ayagala bakomere ddala era yeri mwabasoma tabanako yeri tabanako ng'eriko ebifo bibiri bitundu bibiri byokka kyetuyita sanctuary teriyo mu Zion oba weema ya Musa weema ya David teriko eno party esooke ekalinga 70% teriko lujja eriko sanctuary eriko ebifo bibiri kati Zion Mukama gyatusuubira okukoma. Bino byonna mbyogera lwaki nkulaga bukulu bwa ndagaano eno ya Abraham. Senga endagaano eno teyaliiwo senga teyakolebwa ebyo byonna tetwandibituuseeko naye nga pulaani ya mulokozi kujja omulokozi ava mu layini y'abaana ba Ibrahim newankubadde nga Ibrahim teyalaba ku bika 12 ne bano bonna teyabalabako physically naye eno covenant ya promise eva ku Abraham bamulonze bamujje mu ggwanga eri abasamize taata we yali musamize nnyo n'amulondayo n'amuleeta n'akola naye endagaano ya Ibrahim gye tugenda okulaba etandikira ku ssula 12 ya Genesis n'egenda paka mu ndagaano mpya Kamaafa amwogerako bikola by'abatume 7 ejja musoma omulabe yenna ng'omwana amukulukira ng'akulukira redemptive plan naye ng'eva ku ndagaano ya Abraham. Oyo mwana we gwe bayita Stephanus the first martyr. Kati endagaano ya Abraham kulugo okugimanya okubeera nti olwaliro Abraham wa makulu nnyo yali receptionist okubeera nti gwe receptionist mu ggulu nti abantu batuukirawo kiki Abraham kye yakola kyanjawulo ki ekigiriko weetaaga obeere ng'ogitegeera weetaaga obeere ng'ogimanya gyetugenda otemakutemako olwaleero ngenda gitematemako kyengenda ogitematemako muzeeyi Gerald wadde tusangira kubanga okuyigiriza kwaffe kubakoma lwaleero enkyatubeera n'ebibuuzo but endagaano ya Abraham nkulu gw'ogitegeera ekkanisa nkulu ogitegeera ne Isirayiri nkulu ogitegeera. Endagaano ya Abraham etuyamba tugenda na kumanya ekkanisa weekoma tuleme kweteekawo nnyo tubuukira Isirayiri promises ezimu eziri mu ndagaano ya Ibrahim promises tezikikwatako zikwata ku Isirayiri eri nakyo Israel then the church erinako paati yaayo ku promise ya Abraham ku kisuubizo kya Abraham kubanga n'omwana Kristo Yesu yava mu layini ya Abraham kati nkulu gw'ogitegeera. Endagaano ya Abraham erina parts 2 zetugenda okwetegereza obulungi. Paati esooka ya promise that is Genesis chapter 12 then part ey'okubiri y'ey'okukomola Genesis chapter 15 part 2 tuzitambuze tulabe promise ate tulabe ne circumcision olabe n'ebitatukwatirako olabe n'ebitabirako oleme kubeera na mu ntalo nnyo. Mukama yeebazibwe. Master speed yange yeeta Samu kunzi. Speed ntono nnyo ku master agamba speed ntono nnyo ku ye nti ntambudde ka speed katono akatagambika naye simanyi comments zo zigamba nti nayo yeeyo banedda
Alright. Kati ye endagaano ya Abraham nkulu gw'okugitegeera, nkulu gw'okubeera nti ogimanya. Bayibuli egambye mu Isaaya 5 mwe mutumutunuulire mwe twatemebwa. Twagala tulaba ono gwe twatemebwa y'ani? Gwe twatemebwa y'ani ono? Olwaliro nti promise ya Abraham ekwatiridde amawanga mangi. Isirayiri n'amawanga amalala naye okusingira ddala Isirayiri egikwatiridde n'olwaliro ng'ekyaliwo. Waliwo mu abanoonyerezaako oba abasomako oba bamanyi ebintu by'enjawulo mugimanyi zavuga agambe mbu speed nene naye Jackson n'agamba speed kiriyo. Okay, kati katambulire awo. Waliwo mbadde mbagamba mu abanoonyereza mumanyi ku kye bayita Yom Kippur War. Yom Kippur War yaliwo ndowooza mu 1973 mu mwezi gw'Ekkumi. Yom Kippur kitegeeza ki? Yom Kippur baba n'olunaku olwo lwa atonement Abayisirayiri. Lubeera lunaku lulamba. Otuuka ku ngendo ku nguudo za Isirayiri nga ziri empty, temuli muntu atambula, temuli motoka etambula, temuli anything. Yom Kippur Day. Lubeera lunaku lwa kusiiba, lwa kusaba, lwa kuleka buli kimu. N'amagye geetabamu wano ne gabeera nga gali mu Yom Kippur Day oba olunaku olwo olwa atonement. Babeera mu kusaba Katonda waabwe. Teba kukola. Akeedi kikyoyogerako. Ennyonyi zonna, akeedi, amaduuka, byonna biba ku stand still. Genda oluteeke mu Yom Kippur. Yom Kippur ojjalaba ekirungi internet yajja. Kati kyabeerawo ko mu 1973 mwezi loza gwali gwa 10. Isirayiri etudde nga teri kikolebwa. Kati Egypt n'amawanga amalala gali mu nsi z'Abawarabu nga Syria, of course waliwo n'agali mu background, Jordan gali mu background. Ne basalawo balumbe Isirayiri ku olwo olunaku nga bamanyi nti nno tebagenda ku retaliatinga kubanga olwo olunaku balussaamu ekitiibwa nnyo. Baluteekamu ekitiibwa ky'otamanyi ekitagambika. Baakuba Isirayiri. Bagyetegekera bulungi, bagirumba ng'omu agivudde eno, omulala agivudde eno. Genda ku maapu olabe Egypt weeri, Jordan weeri, Misiri weeri. Ogenda kulaba ye beetoolodde Syria weeri, ye beetoolodde we bati Isirayiri. Kati bagirumba ne bagikuba ne bagisessekkula. Naye nga essaawa zirina kumala kuggwaako. Ndowooza ssaawa 12 zirina kumala kuggwaako ziwere baleke batandika okubeera nga balwana okuritaliatinga. Isirayiri n'erinda obudde ne buggwayo bulungi. Ne bumala okuggwayo ne balyoka bazambalira ku mugongo. Naye jjukira bali babakubye dda babasesseggudde. Ate by then kaali kawanga katono nnyo nga kalina square miles ntono nnyo. Jjukira Isirayiri eriwo yajja mu mwaka gwa 1948. Tubaakola ekiwandiiko UN n'egiwaawo n'egisalirako akantu. Kati nga katono nnyo bwe kati. Amawanga gakeetoolodde gakakuba ate nga amawanga g'amaanyi. Egypt gali mawanga g'amaanyi, Syria, Jordan n'amawanga amalala ag'Abawarabu geegattaawo galina engeri gye geegattamu ne gagikuba. Isirayiri n'egolokoka n'etandika okulwana mu kye tuyita 6 days war, lunaku lwali lwa nnaku 6. N'etandika okuretaliatinga n'eseseggula amawanga ago ge nkugambyeko, Egypt ne Syria. Ne babajjako patsi ze babajjako zaagazi ya Isirayiri emirundi 3 ku pati gye yalina. Mu nnaku 6, 6 days 6 hours, mu nnaku bazi ne babajjako ebitundu bye baali batabawa before, ebitabaweebwa before mu UN we yalinga ekola endagaano eyo okuddiza Isirayiri eggwanga, nabo beetongole nabo babe n'eggwanga eryabwe. Bagibajjako Isirayiri n'egejja mu bbanga ttono n'egejja ng'amawanga gonna gagirumbye. N'olwaleero olutalo lwayingira mu byafaayo. Olutalo ndowooza olukyasinza okubeera olw'amaanyi mu bbanga ettono. Ebyo olowooza bivaawa? Biva kweno endagaano Katonda gye yakola ne Abraham. Katonda yajjukira endagaano gye yakola ne Abraham. Yezimu ku ndagaano ezitali revocable. This is one of the irrevocable covenants God made with people. Lwakuba tujja kulaba mu maaso nti kituufu endagaano Katonda teyagikola na Ibrahim, yagyekola naye. Katonda yali omukozi waayo, tuli Abraham, newankubadde nga tugiyita Abrahamic covenant. Isirayiri okubeera spared, okusigalabo mu bbanga ettono nga bagikubye bagiseseggudde, kiva ku ndagaano gye yakola na Abraham. Katonda yajjukira ndagaano eno
Endagaano eno nkulu nnyo nti n'olwaleero eraga abantu bonna abatakkiririza mu Bible nti Bible mazima. Kubanga tebereza Isirayiri for so long yavaawo nga tekyaliwo, emyaka mingi yavaawo ne basaasaana. Hitler n'abatta yatta obukadde 6 n'abatta kumpi bamalawo. Naye bamala ne ba regaininga ne bakomawo bonna ne bekuŋŋaanya gye baali ne bakomawo mu ggwanga lyabwe mu Isirayiri nga Bayisirayiri. Eggwanga erikyasinza ebyafaayo ne mu Bible mweriri lyandibadde lyasaanawo. Katonda ajjukira ki ekyo? Ndagaano eno eya Abraham. Kyova olaba ndagaano nkulu gw'okubeera nti ogimanyi. Kyova olaba ndagaano nkulu gw'okubeera nga ogitegeera. Even part of salvation, ekitundutundu ky'obulokozi bwaffe kinene kyesigamye ku ndagaano eno esala okuva mu Old Testament nejja paka mu New Testament. With that background, njagala tweyongereyo. Waliwo ekintu kye nakonyeeko neŋŋamba nti njagala nkole outline yakyo. Tubadde twogera ku dispensations. Tugamba kati nga olina agamba nti nno Nuwa, amataba ga Nuwa bwe gamala okubeerawo mu ssula ey'omunaana Genesis, gayingizaawo kye bayita dispensation of human government. Gavumenti z'abantu zayingirawo, awo dispensation yayingirawo luvannyuma lw'amataba ga Nuwa n'etambula. Nakyogerako ku olwo nti bwe yayingirirawo abaana ba Nuwa 3, ffenna mwe tuva, ffenna abali ku nsi tuva mu baana ba Nuwa 3. Dispensation of human government. Naye dispensation ezo ze ziriwa. Bw'obanga oli mukozi wa notice, tulina dispensation enkulu oba ezikkirizibwamu 7, newankubadde nga mu abasomi mukimanyi nozisobola osukka ku ezo. Naye but dispensations enkulu, there are 7 dispensations so far. 7 dispensations. We have 7 dispensations. Recognized dispensation. Dispensation is like an era, oba ebbanga, oba period. I don't know how we can put it in Uganda. But dispensation ly'ebbanga, nti ebbanga erya kino. Kati kanzikuwe. Dispensation esooka bagita dispensation of innocence. Genesis 2:15. Genesis 2 verses 15 to chapter 3 verses 21. That is dispensation of innocence. Eno dispensation yaliwo wakati w'ebbanga erya lubereberye 2:15 okutuuka ku lubereberye 3:21. What is the dispensation of innocence? Lino lyali bbanga nga tetunaba kubeera na kutegeera, ng'omuntu tannayonoona, nga tetunaba kubeera na kutegeera. Kiringa kankuwa ekyokulabirako ku mwana. Omwana wabeera nga ali wa myaka 3 okukka wansi mu myezi, abeera akyalimu eno dispensation eya innocence. Ojja musanga ng'akutte mu sukaali nga wa myaka 2 oba 1, aleme kufaako ng'akutte mu sukaali, oba ng'akwata mu byokulya byewaterese, tagenda kufaako. Lwaki? Kubanga tannafuna kye bayita conscience, tannafuna kye bayita kutegeera. Kati omuntu yabeera mu dispensation okumala ebbanga ddene eya innocence. That was the first dispensation. Paka ku lubereberye 3:21. Dispensation eno ng'omuntu kwegamba is not accountable for what they do. I mean, they were not accountable for what they did. Nga they are innocent, from the word innocence, nga they are innocent. Ng'omwana wakwata mu sukaali ow'emyaka 2 oba omwaka ogumu n'omusanga amukuttemu n'atakufaako. Naye ate omwana waweze emyaka 4 wakwata mu sukaali abeera ategeera, era omusanga agenda kwekanga, agenda nakulaga nti kyakoze kibi. Kati dispensation yasooka. Dispensation yene ekyagimalawo okwonoonako omuntu mu ssula ey'okusatu ne tufuuka conscious. Era after the dispensation of innocence, dispensation eddako ey'okubiri bagiyita conscience. Dispensation of conscience etandikira ku lubereberye 3 okutandikira ku 22 okutuuka ku lubereberye 8:14 wayingirawo dispensation of conscience. Omuntu ng'ategeera byakola era nga they are accountable of what they were doing. Awo wonna okutuuka ku lubereberye 8 yeyo dispensation ya conscience, nga kyokola okitegeera. Oba gamba nti Kayini kiki kyokoze ng'okimanyi nti osse muganda wo nekyokoze kibi. Era dispensation eno ya conscience okuva we yayingirawo yekigenda otusaliza omusango. Wano wenziramu ekibuuzo ekigamba nti n'abantu abaafa ng'enjiri tennaba kujja mu Afrika ng'obulokozi tebunnaba kujja, bagendagenda mu ggulu, bagendagenda mu geena, banaalaga wa abantu abaafa nga Mukama waffe tannajja, ate bo bagenda kukolebwa batya? Yafanga dispensation ya conscience emaze okujja Balumi 2 ndowooza omumanyi. Kasita obeera nga wafanga dispensation ya conscience emaze okujja, conscience yo yegenda okusalira omusango wonna mu mawanga gonna. Buli muntu akimanyi nti okutta kibi, okubba kibi.
oba waliwo amateeka oba tewali. Even before okujja wano okwenjiri mu Africa kyali kimanyikiddwa nti okutta kibi. Why? Dispensation of conscience yali eyingiddewo. Kati ng'omuntu kyayinza gamba mbu simanyi kyenkola. Kati Bible kyebegamba nti abayonoona abali amateeka bagenda sayira omusango olwago. Abayonoona abatali mateeka bagenda sayira omusango olwago. Lwaki? This is the dispensation. Yayingirawo yajja mu nsi. Bw'obanga okola kyokola kibi yadde enjiri tennaba kutuukako obeera okimanyi nti kyenkola kibi era ogenda kusayibwa omusango ku standard ezo. Nayogedde ku Nowa ne ngamba Nowa obutuukirivu bwe yalina bwali ku standard ya dispensation gye yalimu, y'abantu be yalimu, y'omulembe gwe yalimu. Obutuukirivu bwe olwaleero buyinza obanga tebujja kukola olwaleero. Yanywa omwenge. Actually mu Bible yonna omuntu gwe tusooka okulaba nga yanywa omwenge n'atamiira n'asigala ng'alina bwereere n'ayambala essuuti ya Adamu. Kati ku mulembe gwe yalimu obutuukirivu bwe bumuyisaawo. Dispensation number 3 najogedde ku bagiyita dispensation of human government. Yatandikira mu lubereberye 8:15 okutuuka ku lubereberye 11:32 ku munaala gw'e Babeli. Eno ye dispensation number 3 gye tubadde nayo mu kutambula kwa dispensations. Government zayingirirawo awo Hamu, Shemu ne Jafes. Government ne zitandika, abantu ab'amaanyi ne batandika. Nimrod n'abantu abasooka okubeera ab'amaanyi ne batandika. Government ne zitandika. Abantu ab'amaanyi ne batandika awo nnyo. Government ogwo omulembe ne guyingirawo gwa human government ng'omuntu yeefuga, ng'omuntu yeekulembera, omuntu n'afuuka vairo. Yaggwawo ku munaala gw'e Babeli. Katonda bwe yajja n'akyankalanya ennimi. Munaala gw'e Babeli twaliko Koboko 2017. Koboko boogera olulimi lukakwa. Kati nga ffe tumanyi ennimi bbiri okusinga. Tumanyi Luganda, tumanyi Luzungu. Yaliyo n'Oluswayiri naye nfe Oluswayiri waffe wano Buganda okimanyi bakyayisa Oluswayiri abasirikale b'obote. Naye twayagalanga communicatinga ng'onyumirwa. Twagendanga awantu ng'olaba omuntu akwagala ng'akwagadde alaba alina byagala akunyumize bati nga tamanyi lulimi lwo, tamanyi Luzungu, tamanyi Luganda, tomanyi Lukakwa. Kati naye ng'olaba akwagadde batufumbiranga n'akufumbira enkoko ng'ayagala ogirye naye nga temulina emuwuliziganya. Waliwo gye twalinga tusula mu kisulo mu hotero zeeyo anti za busiisira, bubeera busiisira mu hotero zeeyo. Kati omwana najja communicating naffe n'atugamba soka. Kati ne tugamba soka kikyategeeza soka n'akiremerako soka kwaffe kikyotegeeza. Kati paka we twalowooza nti bagamba suuka ng'ayagala kugegenya kigambo kya Luganda suuka, ng'ayagala kutugamba mbawo amasuuka mu ebikke naye ng'awooza kimu soka. Kati kye bayita okutabulatabula ennimi nsobola okimanyako kikitegeeza kuba mbaddeko mu eyo state. Ku munaala gw'e Babeli Katonda wamala otabulatabula ennimi, dispensation ya human government neggwaawo nga tebakyasobola kuwuliziganya. Eyo dispensation bwe yaggweerawo eyo lyebbanga Abraham bwe yazaalibwa oba waayingirirawo. Ne tugenda ku dispensation eddako gye bayita dispensation of promise. Dispensation number 4 Genesis 12 chapter 12 verse 1 okutuuka ku Exodus chapter 12 verse 37. Eyo dispensation of promise ey'ekisuubizo gye tugenda okukwatako, gye tugenda okwogerako nga twogera ku ndagaano ya Abraham n'engeri gye yalimu n'engeri gye yayisibwamu. Endagaano ya Abraham n'olwaliro nti gye twekutteko ab'amawanga ffenna n'Abayisirayiri bonna. Endagaano eno eya promise ey'ekisuubizo yakola kyamaanyi nnyo. Pawulo ayogera ku kisuubizo mu Bagalatiya n'ayogera ku kisuubizo. Endagaano eno weeva wano ey'ekisuubizo, the promise dispensation neyingirawo. Number 10 dispensation of the law etandikira ku Exodus chapter 12 verse 28 to Matthew chapter 2 verse 23. The dispensation of the law yaggwaako. Dispensation of the law yaggwaako yakoma ku Matayo 2:23. Kyova olaba abantu abatabika amateeka n'ekisa mbakeŋŋentererwa. Mwabitusomesaako ng'okumanya kukyali kutono ne mukubamu n'obutabo naye ebintu ebyo bifu tebisobola yimirira. Bw'obanga osobola okuyitayo akatabo kewakuba kayiteeyo kubanga kiswaza mu guno omulembe gw'okumanya. Amateeka gaggwaawo oba ga Musa 10
oba emisango gy'amateeka gonna gaggwaawo, dispensation yaggwaawo. Amateeka n'ekisa tebisobola beera wamu, tebisobola. Kyova olaba mwabasoma Tabernacle, amateeka ebipande byali munda wansi mu ssanduuko, kungulu nga kuliko master seat. Master seat bw'oddira bw'oti n'owunzika master seat egwa wansi, amateeka ne gadda kungulu, n'osobola olaba amateeka. Ate bw'obeera obiseeko master seat ebeera kungulu, amateeka ne gabeera munda. Kyogera ku grace. Grace of the Lord tesobola beerawo together with the law. They cannot coexist. Bw'obanga wakuba akatabo ng'owuliriza, genda okajjeyo, call it back, recall it. Tekisobola. Dispensation y'ekisa tesobola beerawo na ya grace. Tebikwatagana, tebisobola beerawo bibi. They cannot coexist. Yensonga lwaki ebipande byali wansi nga kungulu kuliko entebe master seat pointing at the grace tesobola beerawo na mateeka. So dispensation eyo yaggwaawo. Dispensation number 7 ye bayita dispensation of divine government oba millennium. Egenda tandikira ku Revelation 19:11 okutuuka ku Revelation 20 verse 15. Kati sijja kwogera ey'omunana n'endala, katugende n'ezo omusanvu tugambe ezo zikkirizibwako eziri recognized. Newankubadde nga zisukka mu ezo, sobola ogenda paka nga mu 11. Genda n'ekyo. Those are the dispensations. Tugenda bwe tunamala eya grace gye tulimu, tuyingira mu millennium. Ababulira enjiri ey'enkomerero kisobola okulaga nti enkomerero esembedde oba eri awo ey'ebiramu byonna. Tunaatera oyingira mu millennium. Tunaatera okugenda mu dispensation eddaka emyaka 10 nga tufuga ne Mukama waffe eyo, naye egenda kuggwaawo. Ebyo bikulu birowoozaako. Ezo ze dispensation abantu ze tuyitamu. Okutandikira eri ku Adamu ne bonoona okutuuka we tuli olwaleero tuli mu dispensation ya kisa. Pawulo akyogerako Befeso 2:3 bw'akyogerako ndowooza nti we are in the dispensation of grace. So okunyama emunoonyeza ku lunyiriri olwo Pawulo ng'akyogerako kuba Befeso 2:3 nti we are in the dispensation of grace, and grace cannot coexist with the law. They will never, and they can never coexist. Now, tutuuka ku dispensation yaffe gye tulimu. Dispensation of the promise. Dispensation ya promise yali ushered in mu Genesis chapter 12. Era ng'omukulu Abraham yali ayitibwa Abraham ye yaji ushering, Katonda gwe yakozesa okubeera nti tuyingira mu dispensation of that promise. Era tubanga twogera ku ndagaano ya Abraham etandikira ku lubereberye 12. Awo endagaano etandikira, endagaano ya Abraham etandikira ku lubereberye 12. Ebyo ebisuubizo bye tugenda okusoma biri part and parcel of Abrahamic covenant. Ndowooza tuli ffenna. Naliga nti omusomi atusome lubereberye 12. Naye katusome lubereberye 12 nga twogera ku ndagaano ya Abraham. Agamba bw'ati nti awo Mukama n'agamba Abraham nti va mu nsi ya nnyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, oyingire mu nsi gye ndikulaga, nange ndikufuula eggwanga eddene, era naakuwanga omukisa, era naakuzanga erinnya lyo, era beeranga mukisa ggwe. Nange n'abawanga omukisa abo abanaakusabiranga ggwe omukisa, n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze, ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mubiweebwe omukisa. Bw'atyo Ibulayimu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba, ne Lutti n'agenda naye. Ibulayimu yali yakamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalaani. Ibulayimu n'atwala Salaayi mukazi we, ne Lutti omwana wa muganda we, n'ebintu byabwe byonna bye baali bakuŋŋaanyizza, n'abantu be yafunira mu Kalaani. Ne bavaayo okuyingira mu nsi ya Kalaani, ne bayingira mu nsi ya Kanani. Ibulayimu n'ayita mu nsi n'atuuka ku kifo kya Sekemu awali omuvule gwa Mooli. Era Omukanani yali mu nsi mu biro ebyo. Mukama n'alabikira Ibulayimu n'ayogera nti ezzadde lyo ndiriwa ensi eno, n'azimbira ekyoto eri Mukama. N'avaayo n'agenda owali ku lusozi ku luuyi olw'ebuvanjuba olw'e Beseri, n'asimba eweema y'e Beseri nga kiri ku luuyi olw'ebuvanjuba, ne Ayi
ku luuyi olw'ebugwanjuba n'azimbira eyo ekyoto eri Mukama n'akabira erinnya lya Mukama. Ibulayimu n'atambula ng'akyakwata ekkubo ery'obukiika obwa ddyo ne wagwa enjala. Ndowooza kikimala. Tubitandikidde ku lubereberye 12 okutuuka lubereberye 12 tutandikidde ku lusooka okutuuka ku lw'omunaana. Wano waliwo ebisuubizo 7 Katonda byasuubiza Ibulayimu. Bw'amala okumuggyayo, bw'amala okumuyita, yamugamba ave mu nsi ya nnyo amutwale mu nsi gy'anaamulaga. Waliwo ebisuubizo 7 bye yawa Ibulayimu. Olwaleero ebimu tubigabanako, ebimu tetubigabanako. Waliwo ababulira enjiri ya Isirayiri, mujja kugenda mu maaso n'okumatiza ku njiri ya Isirayiri, naye ebimu tebikola ku kyaki. Ebimu byawukana, kyaki ne Isirayiri byawukana. Pozishoni y'ekyaki olwaleero eri waggulu nnyo ku pozishoni ya Isirayiri. Pozishoni ya Isirayiri eri wansi ku pozishoni ya kyaki. Kati lubereberye 12 gye tuyita endagaano ya Abrahamu wetandikira. Tulina ebika twagamba tulina ebika by'endagaano bya mirundi 2. Waliwo gye tuyita validity ne parity. Validity ekolebwa wakati wa spiria ginitiatinga nga waliwo spiria party, then nga waliwo ne Partington. Then tulinawo parity ekolebwa, it is between two parties but they are of the same status, bali ku status yemu. Endagaano ya Abraham egwa ku bayita verity covenant. It is a verity covenant. It is a covenant between a superior and an inferior. Kati superior yali Katonda. Ogenda ofiringa mutwala ba parties ezikola endagaano. Kati oteka parties of the covenant ng'okiteekawo okay. Token of the covenant ng'okijjuza nkuba tubadde tusoma ffenna okuva we twatandikira. Ng'ojjuzaamu token oba token what someone lost, what the other gained. Genda ng'ojjuzaamu. Bwe tutuuka ku mediator, ng'oteekawo mediator yali ani ng'omujjuzaawo. But kyenjagala okujja wano nti eno covenant yali gye bayita verity covenant. Verity covenant. It is between a superior and an inferior. That was Abraham. Ng'amujja mu nsi yanyu, yali amujja mu nsi yeeri eyaba bataata be ne bamaama be ng'amuleeta eno. Number 75 mwabakola Bible numerero gy'osobola ogivunula. 70 points at what? Points at eldership. Then number 5 points at what? Grace. Nti ono yalondebwa okubeera omukadde olw'ekisa kya Katonda. Afuuse omukadde, bamugjayo at the age of 75. N'akola naye endagaano, n'amugamba va mu nsi yanyu. Naye awo waliwo ebisuubizo 7 ndowooza bye tugenda okukomako olunaku olwaleero. Katonda bye yasuubiza Abraham. Kugambye ebimu kwetuli, ebimu tetuliiko. Some of the promises, we are part of those promises. Then other promises, we are not part of them. Tetulyezibaako bya Isirayiri era bigiyambye. Kati nga ku lutalo lwa Yom Kippur bayambibwa lwandagaano eno. Era balina olwaliro ekitongole ekimu ku bitongole bye mbadde njagala ennyo okumala emyaka 15 bakiyita Mossad. Mwabagala ebyokunoonyereza, genda okinoonyerezeeko. Genda bagiyita the most efficiency killing machine, Mossad. Abantu be bakikazaako eya the most efficiency killing machine. Bajja awantu ne bajjawo omuntu kati nga ono ali ku kamera bayinza okujja ne bamugjawo nga sitegedde nga ntudde wano. That is Mossad. Basobola okujja ne basitulawo Jordan ku kamera nga simulabe nti bamututte naye nga bazizire nga muntu yamugjewo. Bagiyita Mossad. Olwaleero yebimu ku bitukiriza endagaano. Mossad genda okinoonyerezeeko bako they have done miracles. Olwaleero ye batandika ebintu by'okujja mu mayumba ng'oluggira olunywevu nnyo ne bajja ne balugjayo nga towuliddeeko yadde nti lwekaaka, ne baluteeka wali ne bakugjamu ne bakutta nga totegedde. Ye batandika ebintu by'okuba nti akuwadde peeni n'akuweereza ka peeni n'okakozesa oluba okasanukulako bwe tokakozesa n'ofa nga totegedde nga tebamanyi nti yafudde ki. Bajjako wano eno naffe twabalozaako mulembe gwa Amin wa 1972 bajja wano. Brother wa Netanyahu n'afiira na wano eno. Baali basibidde wano abantu, waliwo ennyonyi. Omusajja w'e Libya baali ba Palestine bajoma ne bagitwala e Libya. Kati eyo Libya n'agamba sijja gisobola. Amini n'agamba muleete wano olw'okubanga yali mukwano gwa Gaddafi. Leeta wano ate Amini atiibwa alowooza w'amaanyi.
naye ate Abayisirayiri baali bakola ekisaawe eky'entebe nga bamanyi balina blueprint y'ekisaawe ye bagirina ye bakola everything ne bakwata ettaka lyaffe ne balitwala n'olwayo lye bakyasimbako ebibala ffe tuli mu bwanvu ne bajja wano bakola mission yali ya bbanga ttono kubanga Amini yali afireteninga ate nga baagala bakozesa nga bait ate Omuyisirayiri tazanyisa muntu kabe muntu omu n'omutta basobola retaliatinga nga battamu abantu abalala 100 kubanga omuntu waabwe omugosse wa makulu nnyo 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 munnange Mossad yaketta naye nga bakozesa blueprint yaabwe ne bacreatinga ekisaawe ky'entebe nga bakicreatinga mu ddungu bwe bamala okicreatinga ne bateekawo ennyanja amazzi kubanga ekisaawe ky'entebe tekiri wala nnyo n'amazzi ne babala nti bwe tunaaba nga tumaze otuukayo tebagenda kujjako amasannyalaze ne bakola mission nga bajjeeko amasannyalaze banaagikola batya nti tugenda kikola wetu banajjako amasannyalaze ne bajja entebe Amini yali yeepanka ne bibombaazi bana biki ebimundumundu bye eby'amaanyi ne bajja entebe ne bajjawo abantu abasibe baabwe be baali bakwatidde mu nnyonyi mwalimu abantu baabwe n'abamawanga amalala ne babakwata ne babazzaayo mu Isirayiri. Amini yazuukuka nkeera nga Isirayiri yazze nekola mission mu ddakiika ntono nnyo bweziti ebagiyita Mossad. Omuntu omu yekka gwe twasobola okukwatala kuba mukazi yali mulwadde yali mu ddwaliro e Mulago kuba tasobola kurescuinga naye mission ya rescuing abantu bonna abali ku bunyonyi obwo eyo bagiyita Mossad. Abo bonna amagezi n'okubeera nti bakyaliwo they survive kiva ku ndagaano they cannot be extinct tebasobola kubeera nti bagwawo ne babeera extinct it is impossible ndagaano ya Abraham. Kati wano tulaba ebisuubizo bye yamuwa n'olwaliro bikyaliwo abawadde amagezi. Mossad genda ogisomeko osomere mission zaayo ogenda kutya Mossad bakesesa bantu ye wano ka Uganda kitebayinza n'okukakolako wano tebeetaaga wano mu Uganda mu magye mu SFC mulimu omusirikale yatukolera ebyo byonna ebyamagero byolaba omusirikale ogwo mu Isirayiri yali mu SFC one like this yalimu yaba training ezo training ez'omutawaana one person like this tebeetaaga abantu bangi era okuwa omuntu omu kiba kyabugagga bivaawa waliwo endagaano Katonda gyakola na Abraham n'olwaliro ng'ekyayimiridde ye nga tatunulira bano boonoonyi tebabiriko n'ebyobulokozi naye ng'atunulira Abraham jjajjaffe gwatugambyeko mu Isaiah 51 titumutunulire oyo olwazi mwe twatemebwa obuya bw'olwazi kampo promises omusango tuliyita olunaku tujja tandikiraawo ne muzeeyi ndowooza ku Mande olunaku olw'enkyalo jabeera lwa bibuuzo n'ababeerawo mu kusaba tujja baaniriza ebisuubizo. There are 5 promises ezoogeddwako awo kanzikuwe tuziyitemu katono nnyo tuliyita olunaku. Promise number 1 yamugamba I will make of thee a great nation nti ngenda kufuula eggwanga eddene. Twogera ku 7 promises. This is the first part of the Abrahamic covenant. Number 1 yamuwa promise I will make thee a great nation. Kino kyatuukirira nti ngenda kufuula eggwanga eddene. Kino Bayibuli ina weeyongero kyetooloola emirundi 3. Genesis 13:16 ng'amugamba ngenda kufuula eggwanga eddene. Genesis 13:16 agambibwa ati era ndikufuula n'ezzadde lyo ng'enfuufu ey'oku nsi, era omuntu bw'ayinza okubala enfuufu ey'oku nsi era n'ezzadde lyo aliribala. Kati kino kiri mu mirundi 3. Number 1 Katonda amugamba ngenda kufuula nfuufu eggwanga lyo oba ezzadde lyo ngenda lifuula nfuufu ey'oku nsi. Ndi ku point number 1. Kati sub point gamba nti I'm going to make thee a great nation. Naye mulimu sub point 3 Katonda byayogera byalayira ekisuubizo kye yalayira kye yakola na Abraham. Number 1 ngenda kufuula nfuufu. Bw'obeera ng'enfuufu osobola ogibala bw'otyo ojja kuyinza okubala abaana bo. Sub point number 2 yamugamba I'm going to make you stars. Abaana bo ngenda bafuula abeerenge mu nnyonyi z'omu bbanga. Genesis 15. Genesis 15 20-17. Katwala Genesis 22:17. Agamba bw'ati okukuwa omukisa n'akuwanga omukisa n'okwongera n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emunyenye ez'omu ggulu ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja era ezzadde lyo balirya
omulyango ogw'abalabe baabwe. Kati wano waliwo point, there are 2 points here. Number 1, agenda mufuula ezzadde lye agenda lifuula ng'emunyeenye. Then point number 2, ng'omusenyu ogw'ennyanja. Kino ekisuubizo kirimu waba gye bayita triplets, kiri mu bisatu. Number 1, yamugamba ngenda kufuula eggwanga eddene. Naye eggwanga eddene amugambye emunyeenye, amugambye enfuufu, amugambye dust, enfuufu, emunyeenye n'omusenyu ogw'ennyanja. Kino ekisuubizo kyatuukirira. Abrahamu yafa azadde omwana omuwe waawe gwe bayita Isaac. Isaac bw'amala okufa yazaala Esau n'azaala ne Jacob. Katonda n'asalawo alonde Jacob mu kifo kya Esau. Bw'alonda Jacob n'azaala abaana 12 byebika bye tuyita ebika bya Isirayiri. Bwe tugamba ekika kya Isirayiri twogera ku Jacob. Bwe tugamba ekika kya Ssennyonjo, ekika kya Isirayiri twogera ku kika kya Jacob, kubanga erinnya lyamukyusibwa. Abasomi ba Bible mukimanyi, n'ava ku Jacob n'afuuka Israel. Abaana ba Isirayiri 12 be baazaala abaana abalala ne bayitirira nnyo. Bagenda okuva e Misiri nga bali bukadde 4. Bagenda abantu 7. Awe nakugambye identity points at, according to first law of mention in Genesis, number 70 points at eldership. Bagenda abakadde 7. Bagenda okuva nga bali mu bukadde 4. Newankubadde nga Katonda muzibu nnyo kubaava yatuusaako abantu 2, Joshua ne Caleb, muzibu nnyo. Tujja kusoma John of Israel abali mu university, enyuma nnyo mujja giraba oba yaku diploma oba yaku degree, eri ku diploma. Ate tugenda tandika diploma soon mu intake ey'ogw'omwenda. Enyuma nnyo ogenda giraba Katonda taswala, abantu bagenda 7 bavuddeyo nga bali mu bukadde n'otuusaako 2, 2 people. John of Israel nagambye pointinga ku lugendo lwaffe lwe tutambulamu nga tumaze oyingira obulokozi paka we tunaatuuka mu ggulu Zion. Now, that was promise number 1, kyatuukirira. Era ne church ng'oteeko liri physical nation. The church, ekkanisa ya Kristo nayo ggwanga eryetongodde ku bwayo. Katulabeko ku kyawandiikibwa Peter, 1 Peter 2:9. 1 Peter 2:9. Church is a nation. 1 Peter 2:9, it says, naye mmwe muli ggwanga ddonde, bakabona bakabaka, kika kitukuvu, bantu banvuma, mulyoke mubuulirenga ebirungi ebyoyo eyabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kutangaala okw'ekitalo. Agambye naye mmwe muli ggwanga ddonde, bakabona bakabaka, kika kitukuvu, baana banvuma. Tuli ggwanga ddonde, bakabona, kika kitukuvu, baana banvuma. Kyova olaba olwaleero Musumba ajja kwogera ku ndagaano eya leero girabe. Oli kyakwepankirako olwaleero ffenna buli akkiriza Yesu tuli bakabona, ate tuli bakabaka. Era otuva n'okkubira omwenge. Bible ekkiriza omwenge naye erina beegukkiriza. Egamba si kwabalambira, si kwa bakabaka okunywa omwenge. Kati ffe abalokole si kwaffe naye abalala ne bakkiriza. Ffe tuli bakabona, tuli ggwanga ddonde. Kino eno promise ya Abraham yali epointinga ne ku church spiritually. Katonda yali agenda kwerondera eggwanga eddonde, peculiar nation. Physical yali Isirayiri, naye olwaleero tekikyali ku Isirayiri. Olwaleero it's about the church. That's why church eteekeddwa omumanya position yaayo. Eno endagaano ya Ibrahimu nkulu nti ereetera ekkanisa okumanya position yaayo. Eggwanga eddonde olwaleero ye kkanisa ya Kristo, si Isirayiri. Era oba osabira Isirayiri tugamba gisabire nga wonaasabira Kenya, gisabire nga wonaasabira eggwanga eddala, kubanga physical Isirayiri olwaleero eri ku birala, eri ku byayo, but it pointed at the church. It is a nation. Katonda ajja n'akwakula church n'agijja wakati mu Misiri, n'agijja wakati mu bantu abatategeerekeka, n'agifuula ey'omuwendo, n'alonda ebisirusiru eby'ensi eno, n'atugeziwaza. Watulonda nga tuli bisiru tetusigala nga tuli bisiru, n'atugeziwaza n'atuzzaayo mu nsi nga tuli bantu balala. So that was promise number 1. Promise number 2, I will bless thee. Ngenda kukuwa omukisa. Abooluganda tekyegandika Ibrahimu yaweebwa omukisa. Bw'otunuulira obulamu bwa Ibrahimu bwali buweereddwa omukisa. Ssuula ndowooza ya 14 eya lubereberye, Ibrahimu yagenda n'alwana olutalo. Yalulwana n'abantu 318.
Just imagine omuntu ng'alina abantu 318 nga yabeetendekera abakozi be. Actually olutalo lusooka okwogerako mu Bible Abraham ye yalwana. Naye kirowoozeeko nti omuntu alina abantu 318. Olwaleero beera n'abantu 4 ne bakulema okuliisa n'oyagga. Ibrahim omuntu omu yalina abantu 318 mu bantu be yakozesanga ku 318 be yalwanyisa olutalo mu lubereberye sula ya 14. 318 nga abaliisa. Omanyi company meka olwaleero nga zikozesa abantu abakozi 318 just one mu ggwanga lyaffe. Eyo eba company ebeegezi ebeekuze. Katonda yali muntu omu. Enyumba gyali abasuzamu yali enkana etya. Ebisibo bye yalina, ente ze yalina, indeed Katonda yakituukiriza, yamuwa omukisa. Balwana olutalo abantu 318 ne bakuba abasajja ne bajja Luti ne bamununulayo. Number 300 nagyogeddeko jjo. 300 etegeeza kutambula na Katonda. Ate 18 eyogera ku strength. Batambulira mu Katonda ne baba b'amaanyi ne bawangula. 300.30 walking with God. Ibrahim agenda wangula olutalo ng'akozesa jjeerye ng'omuntu. He was indeed blessed. Yali yaweebwa omukisa, yali wanjawulo. Kyobala Jacobo bonna bagamba nga nze jajja taata waffe, actually ekigambo jajja ndooza ffe abalokole b'Uganda ffe twakitandika. Jajja ffe Ibrahim naye ndooza mu Bible tekirimu nnyo, ayogera ku father. Jajja ffe Ibrahim naye Jacobo yeeyogeranko nga bajuliza Jacobo. Waliwo ne Mukama waffe Yesu Kristo bwe yagira okuwonya n'agamba nabo baana ba Ibrahim kimwanira kubanga nabo baana ba Ibrahim. Yali w'amaanyi. Indeed he was blessed. Number 3, promise number 3, I will make thy name great. Kino kyatuukirira. Zabuli 45 olw'ekumi n'omusanvu katusomewo. I will make thy name great. Zabuli 45 olw'omusanvu agambye atya. Agamba bw'ati, wayagala obutuukirivu wakyaba obubi Katonda awo kyabadde akuteekako amafuta n'essanyu okusinga banno. Mukama yebazi. Kati ayogera kwono Abraham, I will make thy name great. Sorry, 45:17. Najjukizanga erinnya lyo emirembe gyonna. Amawanga kyeganavanga gakwebaza emirembe n'emirembe. Kati wanabadde ayogera ku Abraham, that Psalms. Nti Ibrahim Katonda yafuula erinnya lye ly'amaanyi, yafuula erinnya lye ekkulu. N'olwaliro okubeera nti ye wa reception ye Asha w'eggulu wetutuukira. Lazaro yalabibwako mu ssula y'e16 Luka ng'ali mu kifuba kya Ibrahim. Yamufuulamu amaanyi, yamufuula munene. Erinnya eryo likkiririzibwamu. N'abasiraamu olwaliro bekwata ku Abraham. N'okukomola wona kubasaba tekujja beera mu Quran. Bagezaako okwekwata ku Abraham. Buli kaddiini obudiini obusinga bugezaako okwekwata ku Abraham. Indeed, his name was made great. Erinnya lye ly'amaanyi lyogerwako. Nagambye mu Bible lyogerako emirundi 223 Abraham. Ate erinnya lya Abraham lyogerako emirundi 50. Erinnya lye ly'amaanyi. Yegamu kumanya agasinga okwogerwako emirundi emingi mu Bible. Ne Mukama waffe Yesu yayogerako emirundi mingi. Ekitabo ky'ebikola by'abatume kyayogerako emirundi mingi. Isaya 5:1 agambye mutunulire Ibrahim obuyamu bwava olwazi mwe mwasimwa. Ng'ayogera ku Abraham. Lwaki agamba tutunulire Abraham? Erinnya lye lyafuuka ly'amaanyi. Number 4, thou shalt be a blessing. Nga mugamba nti ogenda beera mukisa. Nagambye ebimu ebisuubizo byali bipointinga ne ku church, the body of Christ. Kati wegamba I'll make thy name great, osobola n'otuna ku body of Christ. Engeri gye yatandikamu mu abasoma church history mukyajjukira akaweke kakaladde ali ako. Akatandikanga akatono ne kimala ne kigaziwa. Ennyonyi ez'oku nsiko ne zijja ne zigwako. It was pointing at the church, how the church was supposed to grow. It began as small. It was Christ, then the 12, then we sing the 70, 120. Then now nga waise banga tono we are seeing 4,000. Petero nga abulidde enjiri mu ssula ey'okune ey'abikola by'abatume. Then tulaba mu ssula weziddako 3,000 they were added unto the church. Twagenda okutuuka ng'ekkanisa egaziye mu mulembe gwa Constantine in 300 AD. The church was so big. Promises still spiritually they were pointing at the church. They were pointing at the body of Christ. Kubanga tulabye nti
omubiri gwa Kristo oba ekkanisa kyekiko ekitukuvu kyali ayogerako ng'oggyeko physical Israel waliwo ekiko ekitukuvu ekyavaamu kati ne wano thou shalt be a blessing ogenda kubeera mukisa ng'oggyeko physical Israel. Indeed physical Israel is a blessing. Genda wonna wogenze Omuyisirayiri wali wabawanjawulo genda mu South Africa. Ezimu ku nsonga lwaki abantu tebalokoka nnyo South Africa ne bannabbi b'obulimba bangi ne obusamize bungi South Africa. Abayisirayiri bamukisa baweereddwa omukisa bali mu South Africa tokkirizibwa genda waabwe wowe bali mu South Africa naye tokkirizibwa gendawo. They have all they want. They are so developmental. Nga bazze wano mu Uganda mukyandikira statement gye bakola Abayisirayiri bennyini mu 40s oba nkuno olutalo Yom Kippur nga luwedde nti twandigenze ne tugenda mu Uganda nsi nnungi nnyo bwe bayogera twandigenze mu Uganda eno yali speech ya Prime Minister akagamba would have gone in Uganda naye ebyafaayo byaffe yeffe eggwanga erisinga ebyafaayo kwegamba Uganda zaabu Uganda mukisa era ng'Omuyisirayiri yazze wano kibeetagisa emyaka 10 nga Uganda eri kirala nnyo kati bo we babeera they are a blessing. South Africa mugambe lwaki abantu balokoka kubanga Abayisirayiri mwe bali bo bwe batyo bakitwala bana Abayudaaya bana Abazungu baleeta Yesu bwe batyo bakitwala bali mu nsi yaabwe naye tokkirizibwa genda mu supermarket zaabwe balina ebifo byabwe balina ebintu byabwe ebyaggwa balina faamu zaabwe n'ogenda bakukwatira ne bakusiba. They are so blessed. Buli we babeera they are blessed. Bajjukire mu Egypt Farao yagamba abantu bagenda twawutu nambalinga batumalewo Hitler okubatta yakiraba. America olwaliro gye tuyita America okubeera nti y'amaanyi eri olwo abasajja abo bali mu technology kati bamaanyi physical Israel oba natural Israel nyate waliwo ne spiritual ekkanisa ekyali eky'omwoyo nti thou shall be a blessing. Church inakubeera mukisa. Church inakubeera mukisa. Actually ekyo tekyeganika. Amawanga agaweereddwa omukisa gokka ebemblessinga Christ. Ennimi eziweereddwa omukisa ezemblessinga Christ. Bwe twali nga tusoma church history twakiraba. Lwaki oluzungu lwatunda nnyo? Mu mwaka gwa 1612 omusajja gwe bayita King James yavaayo n'agamba njagala muvvuunule Bible nga mugivuunulira abantu bange era neno gye nina King James. This one. Kankusomere we yagamba. Wabango ne yakiteekamu. Okay. Bagiyita the authorized King James version. The authorized King James version. Bible eyakkirizibwa King James okubeera ng'ekubibwa. Yavaayo n'agamba abantu banjagala basoma oluzungu. Bible zaali mu Lulatini, mu Alamaiki, mu Greeki. N'agamba no, njagala abantu bange basome Bible bamanye ekigambo kya Katonda. King James n'authorizinga Bible ekubibwe mu luzungu. Bible n'ekubibwa n'esaasaana batindero mukyabajjukira bayambako. Tindero yayambako nnyo okubeera nti evvuunulwa ejje mu nnimi eza bulijjo. Nevvuunulwa mu luzungu. Netandika osaasaana mu mawanga. Oluzungu n'olwaliro lwaki tulaba ng'olulimi olw'enjawulo? It is because of this. The Bible. Era n'olwaliro lwaki Bungereza ekyaweereddwa omukisa nti pound ekwata kya 7 mu sente ezisinga okuba ez'amaanyi. But Bungereza ngayo ekumpi ya corrupt singa. Pound ekwata ndowooza nga kya 7 mu sente ezisinga okuba ez'amaanyi ng'oggyeko sente z'ensi z'Abawalabu. Ate mu kuvuga erabika ekwata kyakubiri $, pound evuga nnyo. Britain sterling pound evuga nnyo. Lwaki? Bakola kino basembeza ekigambo kya Katonda. Kati church eteekeddwa kuba blessing nti thou shalt be a blessing. A church oba omubiri gwa Kristo eteekeddwa kuba mukisa. Mu ndagaano ya Abraham eno it was pointing also at the church, at the body of Christ. Nti bano Abangereza baweereddwa omukisa gw'olulimi. Why? Because they embraced the word of God. Nakugamba genda mawanga agenjawulo ng'otunula. Buli ggwanga eryasooka osembeza ekigambo kya Katonda. Their language is a blessing. Jangu mu Uganda olaba Abaganda. Genda e Kenya, genda e South Africa, genda walala wonna. Oluganda. Genda olaba Oluzulu. Genda ng'oze-examininga why they embrace the word of God. So, thou shalt be a blessing. Number 5. I'll bless them that bless thee. Indeed,
ekyo kyaliwo ku physical Israel abantu abagikola ebirungi Mukama yabawa omukisa yego tutajukira Obed-Edom eyaleeta eyakwata ku gundi ya Isirayiri eyo n'agisembezeewo okumala emyezi 2 sanduuko n'engeri Katonda gyamuwamu omukisa. Tolaba abantu abajja mu Bible nga Akabu kubeera nti yasembeza basipaayi 40 yabakweka basipaayi not the 40 basipaayi n'abakweka omukyalo oyo omwenzi n'abeera blessed lwakuba ye n'abeera spared lwakubanga ye. Okay, so agamba nti no, I'll bless them that bless thee. Okay, and curse him that curseth thee. Number mukaaga and curse him that curseth thee. Kino kyaliwo ko ku natural Israel ne Abraham ne Israel irimu akiraba omusajja gwe bayita erinnya lyagala kudduka Balamu ne Balaki nga baagala okukolimira Isirayiri. You know what happened? Balaki nga ayagala Balamu akolimire Isirayiri. You know what happened? Katonda n'atuuka n'okugeza endogoyi. Nkolimira nti omuntu Katonda gwawadde omukisa. Era we wava n'ekiri ekyawandiikibwa nti eriddogo eri Isirayiri. Kyawandiikibwa ekyo kyali kituukirira bulungi nnyo ku Isirayiri eri. Naye ate n'olwaleero kino ekisuubizo ku church kikola. Omuntu yenna agezaako okukolimira ekyaki aba agenda kufa. N'omuntu yenna agezaako okukolimira omukristaayo ayimiridde tebisoboka. So this blessing also pertains the church, the body of Christ. Number last, and in thee shall all the families of the earth be blessed. Be blessed. Nti mugwe family zonna ez'ensi mwe zigenda okuweebwa omukisa. Ekyo kyo kyatuukirira mu Abraham. Naffe olwaleero Bible wali mu Balumi 11 egamba tuli drafted. Abayisirayiri batemawo ne bateekawo ekyaki y'amawanga. Era olwaleero ffe tuli ku top Abayisirayiri kyabatabukako. But nga tuzzeeyo kemabega kino ekisuubizo kyatuukirira mu bulamu bwa Abraham. Mu Abayudaaya waliwo n'amawanga giko ne mukyamujjukira. Waliwo ne bakabaka abagamba Isirayiri tobakkiriza na kuyitaawo. Muganda we abo bali bamulayini ya Saul muganda wa Jacob tobakkiriza yitaawo. Abo abasajja be obeeteekerwa buli gye bagenda bawamba bagenda bakuba bukubi. Indeed kyalabibwako nti families endala nazo zaayibwa omukisa okuyita mu bo. Ebisuubizo ebimu tebitukwatako nga ffe abantu ba bulijjo. Ebisuubizo ebimu bya Isirayiri eri ebimu ekyo kitegeere. Era otegeere nti olwaleero position ye church eri waggulu nnyo ku position ya Isirayiri eri nakyo. Njagala kubeera nga mmalira wano eno olunaku luno olwaleero. Tukoze introduction, twanjudde endagaano ya Abraham. Ne twogera ku bisuubizo 7 Katonda bye yawa Abraham. Ebisuubizo 7 biri part and parcel of Abrahamic covenant. Tugenda kusensera tweyongereyoko mu maaso. Tulabe kati nga mu 12 ogenda kutunula kiki ekyaleetera Ibrahimu okubeera nti ayitibwa ow'amaanyi. Mu 12 awo nsasiranziriyoko katono ku 12. Kiki ekyaleetera Ibrahimu okubeera nti w'amaanyi? Lwaki Ibrahimu? Tulabe n'ebyaddira ku bulamu bwe, tulabe ne paati endala ey'endagaano ya Abrahamu. Awo Mukama n'agamba Ibrahimu nti va mu nsi ya nnyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndikufuula eggwanga eddene era nakuwanga omukisa era nakuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa gwe. Nange n'abawanga omukisa abakusabira omukisa gwe n'oyakolimira namukolimiranga nze gwe n'ebika byo eby'omu nsi mubiri weewe omukisa. Bw'atyo Ibulayimu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba. Ne Lutti n'agenda naye. Ibulayimu yali akamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Ibulayimu n'atwala Sarayi mukazi we ne Lutti omwana we ne muganda we n'ebintu byabwe byonna bye baali bakuŋŋaanyizza n'abantu byafunira mu Kalani ne bavaayo. Okay, kankati wano tujja kwongera okwetegereza olabe. Okay, Ibulayimu alina by'ataagondera mu kumuyita. Bamugamba aveeyo omu yavaayo ne Lutti era ebyaddira wabirabo. Ebyo tugenda kwongera obyetegereza. Ekirala tebamugamba kuvaayo na bano bantu, yavaayo ne taata we. Tebaalina kisa kyakutambula na Abrahamu. Waliwo ebyokuyiga ku kuyitibwa kwaffe bw'obanga ddala Mukama yakuyita. Abantu abamu bakukuta n'abantu nga they don't have the grace. They are not supposed to be with you
Abraham bamugamba ave mu nsi yanyu atakukusa Ibrahim. Ibrahim amini Luti yali mwana wa muganda we wa Ibrahim yafa. Namulekera obuvunanyizibwa bwa Luti. Naye namulabirira n'akula. Atamukukusa agenda naye. Ebyaddirira wabiraba. Bagenzeeyo omusajja ate we bamugamba londa ate yalonda bwabi luse. Gye yalonda ate yalonda Sodoma na Gomora ebyebisira. Ebyaddirira wabiraba. Kaakati tugenda kwongera okwetegereza obulamu bwa Abraham ng'omuntu. Tulabe ne paati endala ya circumcision. Tetunakwata ku ndagaano eri mu ssula ye-15 ne tekwenye endagaano. Tukutte ku promises zokka. Bwe tunaamala tujja kulaga obulamu bwa Abraham. Lwaki wanjawulo? Lwaki ekimufuula ow'enjawulo? Gwe ne bakugamba ng'omaze okukola ebintu bingi nnyo bikuŋŋaanyiza ne bagamba vaawo. Wawantu badde emyaka 75 oyinza ovaawo okuze n'okula. Tugenda kwetegereza obulamu bwa Abraham ye ng'omuntu. Olwaleero njogedde ku promises ne tuwa n'ennyanjula. Mugenda kunzikiriza mbeere nga nkoma wano. Obudde y'obwo. Munzikirize mbeere nga nkoma wano. Nkozesezza essaawa mu ddakiika 15 ndowooza. Mukama Katonda abankuumire, mwebale nnyo abasubscribinga, mwebale nnyo abasharinga obubaka buno. Gabana obubaka buno bannange. Tobeera selfish kubeera ng'omanya wekka. Tubeere bangi abamanyi. Standard erinye. Tulinyise standard abantu baletenga ebiyiriyiri byabwe nga tokyanyiza bitunulamu. Ng'oli akugambamu amateeka gakyakola mweno dispensation ng'omugamba gakola gatya. Nga tebikyakola. Okumanya kweyongere. Tulinyise ddala, tulinyise omutwe. Tuleme kukola mubiri, tukole omutwe. Mukama Katonda abankuumire, tewejjangako obuvunanyizibwa kubeera ng'omanya. Sigala ng'oli student. Mukama Katonda abankuumire, musule bulungi mweraba.